tatu sinzira ku Ugandan lifestyle nzuwira muri bulungi mugiye bareje mukwasaganya omukuru amanyikidwa nga Bobi Wine chakula jisentamu omukuru yakulembera NUP omukuru no bambi embera jali mujimanyi okuvokondole kwa gwa tebambuganya nga ko kuddamu kufuluma wabweru era yesibira wakawe mubadenga mulaba gajjala njana Bobi Wine ono avudeyo na damu nalalika Electoral Commission ntajia esawa yonna agenda balumba nalo era neyebaza ne bana Uganda ekisoka kya byonna yagambye to appreciate all of those who have sent us overwhelming evidence of electoral malpractices and dear forms from the recently concluded presidential elections. You will be surprised at how deeply rooted our electoral process is when we finally share our collection soon. In the meantime, please keep those genuine DR forms and videos coming to number SIM yasomye. E number yagitaddewo eri 0700 anamutano ekanjidemu 0700 anamutano 8299. Yagambye nti yebaza bannayuganda mwenna abasobodde okubaweereza obujulizi bonna obulaga nti Electoral Commission yabba obululu. Electoral Commission malpractices ndi yabba obululu. N'abagamba nti ngena DR form ng'eri oligino gikuba ekifaanani ogimuweereze ku ssimu gye mbasomedde eyo waggulu. Era n'abagamba nti mujja kubeera surprised, mujja kukyewuunya nnyo mulabe obuvundu bw'ekitongole kino ekya Electoral Commission ekikulembera omukulu Justice Byabaka mu bubbi n'obuvundu bw'ekiriko. Bobi n'agamba nti anytime now mulinde mujja kulaba ekiddako awo. Era yatugambye nti mujja kwewuunya nnyo nga badde obujulizi bonna babayiridde mu ggwanga mwena mulabye. Kitegeeza nti Plan B tannagivaako kubanga nala byonna abadde batandise okufunamu okutya nga bagamba nti munnange kibi nnyo nti beeraliikirivu. Olwo neyagambye ku Facebook awo nti Bobi Wine bw'oba tolina Plan B ojja kuba tukoze bubi. Nga twavuma bantu ne ngamba naye ng'ebintu si byangu yadde n'akatono nga bw'okiwulira si byangu yadde n'akatono okusinziira ku biriwo. Katonge tusabire Bobi Wine asobole okubanga ekintu akiggusa. Olunaku lwaleero bali mu kkooti era ebinaaba bivudde mu kkooti awo nja kubambi bagamba ku by'okuteebwa kwe mujjukira nti Mayor Ssegona ttiimu yonna baateekawo omusango nga bavunaana Attorney General owa poliisi agidumira n'adumira amagye nga bagamba nti nedda pulizi kye mukola kikyabwe eky'okusibira Bobi ewaka. Era bw'atyo Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu olwaleero omukulu Mike Elubu wali ku kkooti lwagenda okubanga asalawo oba Bobi ateebwa oba taateebwe. Mukimanyi nti amaze ennaku katuyingira ennaku nga mbika agenda mu wiiki bbiri nga tafuluma njuye newankubadde kati embeera ateera muka ebyokulya byajja ngobula takyava waka. Kyekyo nze wa Emmanuel mwebule nnyo okubanga mutugoberera katonda olwaleero tulabe gye binaddirira naye nga akyabagumya abawagizi abagamba nti anytime now saba yonna ekyo nkijja kwabika nze wa Emmanuel mbere bungi mwera.